Special Reporter Amuntu Mubaranguzi kuchenda mu mukaka tonyezesa tubiti fama wano wendi ni mukulengera akavuye wali ku polling station avuka bali mu kusambagana nesi kigera maso kaso kengende ona beke mutawanachi bambule chechi balwanya nakera unabe dokera kona abange chechigera maso wano wachimulwana waliwo abana bakubye omusajja wano ngaleso obukonge musajja bane mu koti wano yegwe kwenjegala egwani amanya gange bampita ebwa Dennis naye waliwo omusajja gwe bakutene jacket wano ng'agaba busirudi tukwatembole ensonga zino ani abadde bululu ono nisambade jacket nyambade t-shirt abadde bwani bane m nyabo sibayimbira mu America bayimba obimba bwa Merry Christmas sebo ate gwa mozola amaso simanyi gwo bululu wano niba nangi anya tekinu kyanga ateke kibadde kigenda okunzizayo ku radio simanyi kuno okusajja okunyimidwa n'emabega mbubba mputwala gwe mpa sente zange saa kumanyira njaza anya sente zange bannange kati hulya no kino sente zabadde mwanyaga nti zabadde mu binyambala bikwatirako kati bakati ngenda kuva nti hano okuddayo ku biiti obusente bona musaze ensawo ngenda kutekamu sente bamneyanziza tugenda kola tutya ano ate kati onzambya amatatu bannange kantu bemulago kati amatatu nga tugazanya tutya koyitayo oba owangudde ng'owangula ngoyite namba sibasobola muli bayaye njaba wanisa omukono obadde agala nkuyambe muki mbadde tusaba ofiisa enyabo obululu kwati baba agenti luli kibadde ekisiyanga sinajja omuntu omu yakwata obululu bwoli n'omulala kali kibaddewo iwano katale kirisya ndoza basi etambula bulungi kati evuga etomera butomezi abange tukwata empola ensonga ziri nyabo wanji bebi ono nzikiriza okusula akalulu kange mu kabokisiko uli apita joni amoti bannange anyono omuntu atalina mpisa naye nonya empewo simanyi kwanirani wano siyenze yegwe okanula amaaso wano singa abadde mwana muto ogamba nti kalekale nyono omuntu afuja ateeka kwa muntu mukulu ateeka okubanga yegwe leka kwewakana nange nimukole siyenze alabika ono ndaba ali mukwesesa omuka okupye ng'osinzira kuki gwenjagala Special Reporter Amuntu Mubaranguzi kuchenda mu mukaka tonyezesa tubiti fama